tukwaniriza mu program ekiwumulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sebina Kaggwa ne Peter Kigula wano ku 9:00 katonyeze mukaga Spirit FM. Uliriza omusumba Sebina Kaggwa ne Peter Kigula buli lwa Sunday sawa 12 mpaka 12 kitundu ezokumacha na buli lwa balaza n'olwokusatu sawa 12 mpaka ku sawa 1 nga bakutuusaako program ekiwumulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa wano ku 9:00 katonyeze mukaga Spirit FM. Mukama waffe yebazibwe nnyo omulungi awuliriza Spirit FM chenda mukaga katonyeze mukaga okusinzira wano ku lusozi Namirembe wakati mu kibuga Kampala. Mukama yebazibwe wano abali mu kibuga Kampala n'emirirano bukedde bulungi era tutunuddeko mbwengula nga buli kiriya bulungi era bwe tusinzira okulamusaako mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo. Tukwaniriza nate mu programu olwaleero ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokutaano 2022 mugumu tukyali ku nsonga y'omunnyu n'omusana nga naye olunaku olwa Sunday twetoolola nnyo ku ngeri gye tubeeramu bamuvunika nsi abanaasobola okukyusa ebiro byaffe. Tukulamusizaako ssebo nnyabo yonna gy'osinzira okutuuliza gw'atuulira obutereevu era ne tukwebaliza Katonda akuwadde amaanyi n'obusobozi ate okussaayo nnyo omulaka nti buli lwa Sunday, buli lwa Monday na buli lwa kusatu ogolokoka ku 12 okutwegattako. Akulamusaako siri mulala nze Bire Kakeeto era siri buyise bw'omu olw'ekisa kya Katonda tuline mukadde waffe Kamusaba balamuseeko. Amanya Sebina Kaggwa nga bulijjo naye mbalamusiza ku mwenna abagolokosa okubeera ku pulogulaamu eno nga mugenderedde nammwe abaguddeko engwe. Amina. Tubeegayirira mulindeko akaseera tulabe gye binakkira. Amina. Misinde nga bulijjo njagala okukoonerako ku bakadde baffe Musumba Peter Kato Wampamba n'omusumba Petero Kigula nawe tukulamusizaako nnyo. Mwanyinaffe omumbejja za Lwango leero nkukoonyeeko mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristu ii nakugambye nja kukikolako leero nkikozeeko. Mukama akuwonye omukisa. Mbabazi osirise nnyo n'otubulako naye tusaba yonna gy'oli mukama akuwonye omukisa. Ate ne neebaza bannaffumbiro mwenna ebigambo tubiwulira oluusi ensangi zino mutaka Bumaali abadde yazze emisango gye tuli abasinga obungi nga gye tukoma omunoonya gy'akoma okutwekweka naye ate mu abafuddeyo nti mu mbeera yonna muyimiridde n'enteekateeka ya pulogulaamu eno tusaba mukama akibabalire. Naawe obanga olina ky'osobola okukolawo naawe obeerako ky'ogasse mu ngeri y'okukyusa omulembe gwaffe kubanga okubeera ku mpewo ekyamazima kitwala ssente. N'olwekyo banafumbiro abakkiririza mu kigenda maaso ate ne bakiteekamu essente zammwe ne mukiteekamu essente zammwe mukama abawenye omukisa. Abatuuliza ku YouTube n'abali mu diaspora mwenna tubasaamu ekitiibwa era tubeebaliza Katonda. Ate nammwe tulinze okuwulira okuva gy'oli tulina enteekateeka mu maaso awo ssebo okugezaako okuwulira ku bavamu ku interaction ez'abaganda baffe abali mu diaspora ng'oggyeeko social media platforms nabo tuwulire bye batugamba. Diaspora nalyo eggwanga liryawo bannaffe abali ebweru wa Uganda ntala wa mayanja benga nti pya baafuna di independence awali ntala wa mayanja bannaffe abeboa bangambi wano mbanyenyemuko ate naawe nkoko njeru mu ngeri enjawulo nti mukama yeebazibwe nnyo ko ne mwannyinaze omusumba Dolce Binwe ena bingawo n'abantu bo wasebo buli gye tutuuka ne twanjula ebigambo bino bagamba kababiregeko balabe bwe binaabakolera kale bwete bwe tutambudde katwebaze mukama ate tusimbule ekyombo olunaku olwaleero. Omulungi Katonda ow'ekisa tuli mu maaso go nga bulijjo atuwadde amaanyi atuwadde ekisa atuwadde obulamu ate n'obaako ne munda muffe omugugu gw'otutisse gw'oyagala twetukkule mulembe gwaffe okulaba nga waliwo enkyukakyuka ebeerawo ffe okusobola okuvunika ebiro byaffe si mu linnya lyaffe okugulumizibwa naye erinnya liryoka ligulumizibwe nga tukola emirimu gyo nga tugaziya Obwakabaka kubanga gwe yalinnya gwe wagaba n'ebiraba abamu okuba abatumi abalala bannabbi abalala ababuuliza abalala basomesa ab'ekigambo mukama wange abalala okuba ababuuliza ab'enjiri ate okuzimba omubiri gwa Kristo buli muntu okukola emirimu gya Katonda n'okutuuka ku bukulu obw'ekigera kyo y'ensonga mwe tutambulira nti kubanga omuntu omukulu aba wa buvunaanyizibwa omuntu ow'obuvunaanyizibwa abaako by'akyusaawo
nafe tuwa gwa lukubwa kubetufuni kamu lembe wafe elinyalili yukeri gulumizu inga tetuwa itambu isi na inga tuwa kulebe biali bitusubiruwa mungo kutesa kubwa kuli elinyalili nedirukali gulumizu kwa olutu kwa saka ti omulembe uguli dao mkama nga baina kweba zimbira tukweba zana ula programu eno tujitade mikono jotufuge ngendu nusio mtimago weguli mlinyala Yesu Kristo mkama wafe. Amina. So ensonga yomunyo no musana tuli kungeri buli lwa sande wano enunga yago mande no ku satu atene tubera kutuli munyo oba owa musana na bachi sande wedde twatunulira kungeri yo kuzimula obulombolombo defying tradition si mungeri yo kuvola naye nga tutegeeza nti okubuusa amaaso mu ngeri endala ebyo by'obusanzeewo abantu bye baamanyiira okusobola okwanganga embeera ezi bazigolokose ne tuteekawo enkyukakyuka tukyatunulidde nnyo Dawudi nga sitadde keesi yaffe newankubadde ebyokulabirako bingi mu mbeera eyamuleeta okufuuka naggwano oba omuzira mulembe gwe nti yasangawo ekyali kisoomozeza abalala ne bakiremererwa ne kifuuka ekizibu n'ekizibu ne kibalemerera ekyali kituuse nga kafuusa akabaati naye n'akanganga n'olwekyo bw'oba onoofuuka omuzira agolokoka okujjawo akabaati akabaka kyankalanyiza bonna ate oteekeddwa okuba nti okola ebintu mu ngeri endala etali ng'eya bulijjo etali ng'obulombolombo obwa bulijjo wabula mu kugikola ate oteekeddwa okuba nga buli muntu oyanganga ensonga gy'oyagala okukyusa okusinziira ku busobozi Katonda bw'aba akuwadde eky'omutawaana kiri nti abantu abasinga obungi tebannamanya busobozi buli mu bo naye waliwo obusobozi bw'olina waliwo obumanyirivu bw'olina waliwo obukugu bw'olina waliwo talanta gy'olina waliwo ekirabo ky'olina ng'osobola okukikozesa n'okuba Goliyasi ekizibu kibeera nti singa oyagala okuba Goliyasi mu ngeri eya Sawulo mu ngeri omuzira gw'oyolekedde oba naggwano kiyinza obutakola Dawudi yali yeekakasa nvumuulo ng'agirinako n'obujulizi era ye teyakwata byakulwanyisa by'abalala yakwata ekiki kyalinawo Katonda n'akiwa omukisa ne kikuba Goliyasi si yali asoose okuba omukubi w'envuumuulo zaalimu mu Isirayiri naye waliwo abaali tebazizuula nga mukyama ku mulundi guno tiddala zisobola okukola enjawulo ate n'akasinga obukulu nti bw'obanga oyawukanye ku mulabe omukaluubirira era osobola okumuwangula naye kizibu nnyo okuwangula omulabe ng'omukozesa obukodyo bwe bumu gwe naye Goliyasi yayiyayo akakodyo akapya Dawudi n'amutebuka naye n'aleetayo Goliyasi k'atamanyi era yamaliriza amuwangudde sebo kanji n'alimu obulungi anyuka nanyuka ennyanjula katugisandagge bwe tutu okay. Ate nkuwasa omuzina batusoomoozezza nno naye programu eno twanoonya ekigambo kye tutandikirako okugisimba twakozesa ekigambo radical Christianity ku Sunday okuleetawo omulembe gw'obukristaayo ogutasaagasaaga gutazanyirwako gw'engeri guli radical gukola ebintu mu ngeri etali ya bulijjo kuba ati obukristaayo bumanyi tulina engeri gye twamanyiira tukola tuti tusaba tuti tusiba tuti buli kintu kyonna kivaawo lwa kyamagero kakati waliwo radical approach tulina okuba nayo bwe muba nga munaavuunika ensi tebuyinza kukozesa bukodyo bwe bumu obadde bukozesebwa abalala kubanga otebuvuunika ki nsi so ng'omusajja omu yagamba you can't keep doing the same things and expect different results kati mulina okukyusa ku nkola akati lwo twagala okutuna ekigambo courage ne cowardice courage obuvumu n'obutiiti obuvumu tuyinza okugamba obuvumu oba okuguma omwoyo n'obutiitiizi kuba Katonda agamba Yoswa be of good courage guma omwoyo be of good courage sinze nkulagidde Katonda wabaye akulagidde oyina ekikusigula wabawo okuwosinziira okwesigama kati courage ne cowardice obuti olwo olugero lw'ekigambo gandi ab'omuti baba babuka simanyi nga ab'omugumu bakaaba koga ono omugumu ayinza okugwa mu mitawaana luli omuti yadduka kaakati okudduka ekizibu tekikijjaawo obukristaayo buli ku nsi kuno kumeggana na bizibu ebibadde bimegga abantu okuvira dda mu biseera bya Adamu obukristaayo ensonga y'okubeera omukristaayo so sigenda mu kyaki ku Sande nga bw'ogamba era si linnya lye baakuwa Katonda talimanyi na ddimanya sina kkulu mu maaso ge okumegga ebizibu ebibadde bimeggula abaana b'abantu okuvira ddala ku Adamu
yensonga yekanisa yekanisa bobango oli mwami oli mwami ngada mbu yali tofailinga mukazi wo mukazi watu sewa mukumanya kubabwa atamanya ajja kuleta ebya byangali ajja kuleta bulikandwe kwandoka kutasa omwana we yengeri yakola ki abana abasibo buuzi obuuzi kuba yengeri jamanyi ngoteko kubera omwami ayimira wecho kukirwanyisa okukiwangula bwe bwavu maka twamenya tujja kudda mtu menye ebizibu ebitawanya abana b'abantu ku nsi kuno mulimu shetani mulimu ekibi mulimu bwavu mulimu obutamanya mulimu n'emputu n'okufa kati ebyo bitwesimbye bwogenda mu America gyebiri bwogenda mu China gyebiri wona woda gyebiri aye tebirina ddiini gyebitya kakade ddiini zonna zaakola obulombolombo mwe zirwanira y'omulaba akyusa obukodyo buli kiseera katubade batuleetako ebisiya genna ku zino bijja nga babisabise mu ngeri ndala nnyo bijirako ne packagesi mutwala ebisiyaga na bino kulwanirira eddembe ly'obuntu n'eri ba minority okay akati nno twagala okutunya ekigambo kino courage ne cowardice kuba Katonda atunuulidde kkanisa ng'eteeka okutransforminga ebiro byayo kuba buli mulembe gulina ebigusoomooza bijja nga byebimu nga biri naye nga byambadde bulala waliwo omulembe wano ogwajja nga gwa mini gwa bakazi kukunama abakazi ne babanga abalalu bonna ne batandika okwambala mini okujjako abakazi abakulu naye n'abamu baatandika kakati singa amini teyagolokoka mu ngeri ye n'agamba nti fuuti nzitaddewo ku nguudo n'ateekako abapima olugoye bwe olwambala nga telutuuka wano nga oli musibe abakazi mu bbanga lya wiiki nga bbiri satu zokka mini zaali zikoze zigenze kakati bye tetukaaba akajanja enguzi teyinza kuggwa mu ggwanga osaaga busaazi tonaba kumanya ki kyakkola obwenzi tebuyinza kuggwawo twaga siriimu wano siriimu naye asobola okuggwa mu nsi singa abamulina basaloga nti tetujja kuddayo kwegatta na balala batamulina katulinde tufene siriimu waffe buli afa siriimu aba akoze ki eddagala weriti twagala bwagazi ne singa wateka kakazita akamala tusobola okukyusa ebintu kati Katonda kyava takkiririza nnyo era tatuweereza bamalayika kutuyamba ekyokubiri ebyamagero twakyogera nti si buli kintu ekisoboka nti kikolwa lwakyamagero Dawudi teyakuba Goliyasi lwakyamagero yalina tekiniiki yalina sikiru yalina ekintu ekikolebwa abantu aba bulijjo kyeyakozesa yalina obujulizi obujulizi kukyo nti kikola kakati obwavu obuli mu kanisa obukudde ejjembe tukyalowooza kulinnya nsozi tusabe tuli bajjega basudiri webali wana bakoze sente nga tulaba waliwo omu eyagamba zamaliriza munno nti Katonda talina sente ze yali atutte mu ggulu tazitwalanga n'ekyo sente zikyaliko ku nsi kuno weziba zikubuze tonaba kumanya wa gye ziri ate okuzinoonya tozinoonya bunoonya ng'ogenda ng'ayiga engabi esente ziri nga nswa zijja wali ttaala togenda mukiswango osima ngononyayo nswa emu gweteeke mu muligo samuweya enswa zijjakola ki zijja kuja kati wetugenda biiga tulaye nti bye tuyita ebizibu ebitavaawo bivaawo naye ngaekimu ebisinga okufuga biri bibiri either courage or cowardice okuguma omwoyo oba obuti agumye omwoyo akyaŋŋanga nga bwe kizze omuti akidduka bwaba muzigu ng'alumbye waka omuntu agumye omwoyo abaako ne kyakola omuti yeekukumira ddala n'asirika n'okussa n'alekera awo okussa sikulwanga bamulya ng'akola ki awejjawejja kaakati tulina ebyawandiikibwa ebyokulabirako ebiwerako ninjakozesa nnyo sitoore ey'abaana ba Isirayiri nga bava e Misiri mu kitabo ky'okubala essuula y'ekkumi n'essatu Katonda abatuusa ku mbibiro ez'okuyingira mu nsi ensuubize bo be bateesa bw'oba osomye mu ssuula eyo oyinza okoza nti Katonda y'ateesa bo be bateesa kyamateeka olw'okubiri akirongoosa essuula esooka nti ne munsaba musaaga ne munsaba tusindikeyo abakessi nga tunaba kuyingira mu nsi tusindikeyo ki abakessi mu bantu Musa n'agikkiriza ne Katonda n'amuleka ne bagikola ne batuma abakessi mu buli kika bajjayo omuntu ogu omu ne bawera kkumi na babiri bwe baakomawo ekkumi n'ababiri ekkumi lyajja lirina emboozi emu ensi yo nnungi naye okuliika tekola ki teriika ate buno obulenzi bubiri Kalebu nga yakulembedde ekikoosi kino Kalebu ne Yoswa bo ne bajja n'emboozi ndala eno ewedde okugira ki okkuba kaakati bano abangi be baasooka okuwa lipooti essuula y'ekkumi n'essatu ojja kunsomero nyiro lwa makumi asatu
okutuka kulwa satu mwe satu ndooza kubala kumina satu makumina satu waga inti Kalebu na asirisa abantu mmaso ga Musa na agamba anti tuambuke mangu ago tujirie kubanga tuyinza ddala okujiwangula na ya abantu abaye ambukira wamu na yeye ne bagamba anti tetuyinza kwambuka ku bantu abo kubanga batukira amanyi ni baleete ebigambo ebibi ebyensi ni bali bakesse eri abaana ba Isirayiri nga boogera nti ensi gye twayitamu okugiketta nsi erira ddala abagituulamu n'abantu bonna be twalaba omwo basajja bawanvu nnyo era twalabayo Banefiri abaana baanaki abaava mu Banefiri naffe ne tuba mu maaso gaffe ngobwakyaka era bwe twali bwe tutyo mu maaso gaffe bonga bwe beeraba era bwe batu bwe baakola ki bwe baali kati olaba waliwo abavubuka babiri abalina kaleji nga tusobola ate neebayo abalala kkumi bo nga bajjudde okutya baalaba ekintu kyekimu experience yemu naye amaaso gaabwe gali coding ebintu ki birala obwongo bwabwe bwali gestaling ebintu birala bona baga nti tusobola era Kalebu yasooka n'abawuliriza nga bawa lipooti agenda okulaba nga atandise okuvuya ensi nnungi ekulukuta n'amatagombisi g'enjuki egiraba eti eyatwala bamu ebizimbe binene nno ebizimbe binene nnyo ebibuga biriko bugwe w'amaanyi tobizanyisa abasajja bali balina ebinywa n'emifumbi nga n'atandika okulaba nga batandise okugenda ku negative side gye kuba baba bawulira nga bajja babiteesano za mukulu kyavaga n'asirisa nimusirike temukyamuka temukyamuka mulindeeko katono ensi eri tusobola ogirya dda tugolokoke mangu tugenda okola ki tugirye kubanga ekiragiro kya Katonda ayinza ebintu byonna agamba with God nothing is impossible agambye nti musobola ogirya mugende mugirye n'agamba nti efuuse mugaati bugaati banagamba nti ensi tetuyinza kugirya olaba kati bajjeyo languweji yaabwe ki entuufu oluusi tubeera n'abantu abatumalamu amaanyi buli proposo gy'oleeta okay gundi nagira ekintu bwe kitono sinakitaliko mu nkaaga mu ebiri nekirema naye okay kaakati languweji eri ey'abali ekkumi eba etandise bw'ogenda ku internal affairs waliwo abavubuka abasimbye layini sigambye nti kibi naye baagala passport Uganda tekyaliika bagenda Middle East naye ate mu byalo waliwo omuvubuka atabukidde ettaka agamba nti musaaga kati Uganda eriika koma wenu lipooti ezikulaga nti tebiyinza tebisoboka ze zisinga obungi abakuzaamu amaanyi bulijjo babeera ki batono abakuza nti kisoboka babeera ki batono olw'okubanga batono kikwetaagisa okuba n'amaanyi okuguma omwoyo bw'olinda ekibiina ekinene togenda kuva mu kifo kubanga ekibiina ekinene ku kkumi n'ababiri gwekola percentage yo ku kkumi n'ababiri ekkumi bali negative mukama waffe kozi baali nsanvu mu babiri enkaaga ne beetoloola asugazawo ekkumi n'ababiri kiyinza giyita 10% eyo yali nene nnyo percentage nnene nnyo yagenda baagenda ejje lya Gidioni nalyo Katonda bw'aliyita bw'agamba nti atiddemu addeyo kumpi 90% baakola ki baagenda kigambo kimu kyokka akoze eki atiddemu so okuguma omwoyo kyekigenda okubeera ggwe okubeera omukyusa nsi okay kanziruke budde tufiina bungi buli lunaku tuba n'ebitusoomooza buli lunaku challenges era ziteekwa okwanukulwa nga bwe zijja bw'olina okuzaanukula bw'obanga oziraaziza n'ozireka twayogera nti bw'ozireka ozifuuka akabaate challenge gikoleko nga bwezze waliwo engeri bbiri ze twanukulamu ebitusoomooza emu tugiyise courage okuguma omwoyo oba eyokubiri cowardice oba obuti okutya okyusa okyomaga waakyo kinene n'akikolako olulala n'okireka nekikula waliwo mukwano gwange omba mita kaweesa yanjigiriza ekigambo yagandi settle all things at level one ebintu byonna bitandikire awasooka awo bwebikulema muganda agamba koonoweeka nakusaaba ttaka akati yanjigiriza eddagala ly'abatrafiki kubanga owa trafiki akuyimiriza waleeri ng'akusuubiramu akasente oba okusangako ensobi abamu naye abasinga obungi kye babeera kati bw'omuwa omwaganya nga tusibye musipi awo waatandikira
Aha, kakati nanjigiza ne kola resolve siya yoke lanze na jamwe chochoka okuvoro ulutula mmoto kanini sivoro koba kati watu wafiki wanyimiliza manyinti vila nabikozi ya koda at least anzisa mwe kitibo urakino hawa singa chebagua nze nakoze eki na kimazeda so ne crisis singa tena kutuka soko diringene change chindu kichari challenge gumo omwoyo chikoleko oguma bugumiki moyo katonda kali kusaidia okuchiduka bwe butitizi obo kuchebalama bwe butitizi okitidde buti kyo kyesowodde Goliasi yakeranga kumacha ne yesowolayo bwo soma mu Samwiri ekisooka lusomere ddala Samwiri ekisooka esula ya 17 olunyirwa 24 lukulaga bano kyebaakolanga ennaku 40 chetu singo kola buluna kukera gana banango wavu wavu kutejeme ate eno tamu eno guno mwaka guno chine kisanja chigena kuba kisanja hakuna mchezo kwa kane tube nitugulumize vinduwe vitalime tube mbibozi bozi kizibu chochize kakati ingabi nebibadeo kangeleko mbibufuzi katono chaliko challenge kakati tuliki chali nsonga nukula ila kwako zechi what next era muna abera kwebyo echo chawedde kati mukole ekirala abatafunye kibadde baagala that's not the end of the story atena yego bawubisezza noleke ebibyo kibaina je bakutwala atena nabayise mu tibayinza kukuba bugala bino babeera oku singi zulu change buno naku challenge zijja ki ndala Daudi we amaliza challenge ya Goliasi na amukuba yesanga ina challenge ndale nkera ngaba muyimbire nyimbe zimuwano kusinga Saulo kitufu kati challenge teri ya Goliasi yali ya amalala nene yei sanobu kaka mnagadi wano wanawaba hii bandi Daudi akuli akakumi onalele umtosa wansi osa wansi ele yali mutufu kubaka baka yatani kukuzimba achi omutima kati challenge yada kwa yali neno kusinga kwa ya Goliasi ajikuata ati agena akube Saulo kubaya kuba Goliasi ne Saulo amkube akakodio kasi karara utuuse yo Samwiri ekisoke sura 17 nyiro alo bili mwinya 17 olwa bili mwinya lugambye nti awo abasajja bonna aba Isiraeli bwe balaba omusajja ne bamudduka ne batya nnyo ne bamudduka ne bakola ki ebibozi bozi bye tubeera mu byonna bitera kuli kikanga biraga kutya kwaffe era bikuwagira nnyo kudduka kwaffe abana ngange mbeera baba na bigambo bitono there more of action oriented okusinga speech oriented baba bagulwa nnyo nokubako neche bakola okusinga okwogera kubange ebikola byogera kinyi nnyo okusinga ebigambo one picture is worth walwe achiwan kote nichifana nchimwe chisige chinyonyola kisinga ebigambo lukumi byo mazengo ngani semina nzi so kusiga omuntu ne nkusiga ngabo ofana kati nsiga busizi bwana achaga ndi gwa kisize boka bogere binyi nenga gwokoze eki okimaze kati ne Daudi yajja ngatadduka bizibu bwogena musula yemu olunyirwa na mu munana bali badduse buddusi Daudi yakola atya ye olwana mu munana ye Daudi yagamba bwati wagambye nti awo lwatuka Omufirisuti bwe yagolokoka nasembera okusisinkana ne Daudi awo Daudi nayanguwa nadduka ambiro eri eje okusisinkana Omufirisuti okay Omufirisuti bwe yagolokoka nga bali naku 40 nga badduka ki bali baamudduka nga kubanga batiitizi ate ye Daudi ono we yagolokoka okumulumba naye nadduka n'agolokoka okulumba eggye ly'Abafirisuuti n'okusinkana Omufirisuuti oyoki yennyini yennyini olaba omutima kaakati nno confronting the challenge is courage running away from the challenge is cowardice omuntu aŋŋanga ekisoomooza ye muntu eyaguma omutima ate omuntu akidduka ye mutiiti era bino bikka ku kigambo kyebata decision making okusalawo omuntu atasalawo alwawo okusalawo era ebiseera ebisinga atera okusalawo obubi Yakobo wagambira muntu owendowooza ebbiri taba akuna kyayinza kufuna ngende kakati okudiira diiro kanga takwagala era mu Bebulaani essuula y'ekkumi olunyi lw'asatu mu omunaana luga nti omutuukirivu wange anaaba mulamu lwaki lwakukkiriza naye gwadde ennyuma emmeeme yange temusanyukire lwaki kuba kanda teyatuteekamu ka switch kadda mabega
yalute kamu kaswichi katulala mchi mumaso elane hivyo kurangisa vientalo za follower wachi wanuza cha mchifuwe chobutu kilifu sepewe yoku mtu ate chine chivike misambi ate ngatombi gede mumu gongo teriyo chisavikayo ya makuru gacho toda mawega elawo woku biduwa kasare kona ababo beba kubie oba secho wado duko kufakuchi olutalo wado oluduka akasare neka kuba mugongo Hatha wazeteko wango tunude katunda buya tutonda. Era ye unya nye singe tulemele dekubusobo zibu toko lachi. Betulina. Ngano umana we ya mutu wa. Ehe. Omo yewe na mutu wa. Na atulane sampo. Ye ya jana eta ina kanapi. Era bwa abazu kila. Nobu goye buwa mwamu zingamu ya kolachi. Ya butule kila. Tainachi ya tuwala kumusio gandhi. Ainabi ya tuwala. Biyonina ya bitule kila. Yasanga vye muli nabi ya koze sa. Nadayo nga tainachi ya koze echi. Chatu tena atule kila challenge. Buria wangu lensi. Ngana ange we nakola chi we na wangula ndi mwachinu so hata do challenge wangula oba kabirao kakati to promoting a radical Christianity egenda okuva ku nkole za bulijjo nga twangange ebintu buli kintu kyangange mu ngeri ya kyentufu okubanga oli mwavu ne wekweka mu kusaba odduka buddushi n'okusiiba odduka buddushi kuno okusiiga mafuta kudduka kukola chichi kwa kumenya sitani kumutema atema kudduka bukodewe tukozesa okudduka kano banka kozise waka na omera uu abantu tubatadde mukusaba kwa abuli luna kukesa kuzibia kukesa kuzibia kukesa kuzibia netubajja ku front line kati abantu bayigirize ekintu kino kye mukuba kifanana kitya kyambadde kitya kakati katuduke ku bubudde bole kabuduka okutya courage is not omuya wandika bwat courage is not the absence of fear tyo kuguma omoyo tekitegeza nti gwe totya ngomu toli bitisha it is rather the suppression of fear naye kwe kuyimirira nozikiza obuti obuli mu kwesho cowardice is simply the magnification of fear ato obuti it is ye muntu azimbulukusiza okutya kwe munda muiye tutyaki tutyo okulemererwa tutyo kuchanganga ne kitukuba tutyo okweretera akabato mukazi yo nandi mugambye ko ne bwanano ba bwana nyime kyeguru bwana akola katotani kokuleto omusajja nandi mugambye ko ne bwana angoba ko otya okwanganga ku kintu kubanga otyaki buti twandi koze kitufu ne bwana angoba bwana angoba kakati omutiti za inzo kuba ne nsonga 10 za inzo kuwa lwaki kintu kigenda kulema 10 ne yo muntu omugumu omwoyo yeta agensonge muyokka emugandi ne kisoboka kubanga bulijjo abawo ebintu ebitu kalubizaga possibility yokulemwa weri neze possibility yokuwangula ekola ki weri bibera bibiri kinzo okulema kinzo okugira ki kati gworonda ki kwebi bibiri byonna biyinzi okulemererwa okuwangula kakati agumyo omwoyo aronda ke ekiri positive omutitiza aronda ke ekiri negative wae kanjira nzira kochi ebali niyo muziraga ni chino chaga la kuvao lero buta chijia uru alere ncha chitulia chino chigena kulia abana niye bilala waluo umutu wa mwe ya kwesa chigamwe cha amazi wadile gilasi nwa kiteka mwa amazi tenge tenge oso kudescribe inge gilasi yu mungeli bili half full over half empty over half empty over chitundu temuli half full chili positive oboga ndi tucha boyonge la kejula gake ndede boyonge lako ejula bogama ni half empty obo tunula wanze ganti gagenda bugenzi so gworonda okirwa ko ebyo byombi omuzira yesi gakatonda kuba katonda ya gamandi byona byokola ki binzika kakati waluwe ebizibu ebijanga biri next to impossible ngabita kino kumpi kiringe kitayinzika as long as it is just next to impossible it is still in the bracket of possibles ntibu waba nga waliwo akantu akatone nyaka laganti kijinzika newe ba mungeri nga si ya bulijjo kitegeza kijinzika kati bimwe bitu tisa tulabanga biri next to impossible but they are not impossible kakati omuzira agolokoka olunyirwe ngendo okubate tugenda kulisoma luli mu kitabo kyoku bikule sura 2 mwemu olunyo lwo musanvu no lwo munana lunyonyola abantu abatagenda kuingira mbwa kabaka bwa Katonda mubbo mulimu nabati abatakiriza nabati unbelievers and cowards tebagenda kuyingira mwaka bakabwa katonda ekyo kirimbya wandikibate tuwayira
Ilo yebuino mukalu. Nzinsenguse. Taisinta kuvawa. Katondo mlunjo mwesi gwa tukwe vazolo hivi gambo vetu ulide. Tumaze banga deni nga tuwe kukumi munsonga nyingi ngaba ti. Nga tuwa gala gotuluwa nilientalo tuwa gala tuwe kweke mugwe. Na inga ato tutade ufe tuwero mnyo tuwero msana tuwele abazira bo tuvunike nsi kulweli nyalio. Nisabe hivi gambo vetu ulide mkama wange hivi tuzemu amanyo kukolo kukoku wako newe tutandikira kujukira ntibe nabi nzika joli tuwele abazira mumulembe gwa fe abata genda kuwele abati na ya abana agumo moyo kulweli nyalio tusobolo kuchikola tuwe nobujulizi ekitiba netende vyo kebe kudiri service za alero ziwebua mkisaja tugendo kunganira newe kebele ya abujulizi mlinya la Yesu Kristo mkama afi amin. Webale kuuliriza program ekiwumulo kya mukama waffe The Light and Salt Status wano ku Spirit FM 96.6 n'omusumba Sebina Kaggwa ne Peter Kigula okumanya ebisingawo kuba ku simu 07 76 9 5 9 2.